Mukama nkwebaza tuleeta abasinga nga bali mu mirimu nga bakola, tukwebaza kubanga era gwabawa emirimu. Era nkwebaza ku lw'ekibiina ekikuŋŋaana Mukama ne kireka emirimu gyonna ne kigamba nedda gwasinga. Mukama nkwebaza olw'ekibiina kino. Omukyala yalina ekikulukuto yagamba kimu, if I only touch his garment I will be made whole. Mukama Katonda olunaku olwaleero nsaba breaking any comfort zone ebadde ereeta amaanyi agabeere mabega ate otwale ku level eddako. Nsaba amafuta aga higher anointing Mukama agajja omwana mu comfort zone ne gamuteeka ku level eddako. Buli ali mu maaso gange Mukama, buli awulira eddoboozi lino Mukama, buli alirabira ku media ey'enjawulo Mukama, nsaba omusanseeyo amafuta ago Mukama agamujja ku ddaala erisooka nga muteeka ku ddaala eriddako mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Haleluya! Tosobola kuva ku level emu n'ogenda ku ndala nga tolina kigezo ky'oyiseemu. Amina. Today we are going to break every comfort zone. Gamba every comfort zone. Buli comfort zone yabadde ekubeezaawo ng'eriko omulaniro gw'emabega. Olwalekyo ekisa ky'ekya Mukama Katonda agikutule mulamu gwo mu linnya erya Yesu. Ate tugenda kwambala amafuta agakuvuga ku level emu nga gakuta ku level. Gamba muno higher anointing. Gamba higher anointing. Mugambe kyonna kye kitegeeza n'ejjenero kyagambye. Higher anointing. Gamba, are you ready? Mugambe weetegese. Weetegese okubaawo obadde. Weetegese okugendako waggulu. Weetegese okukwatako ekyawaggulu. Gamba higher anointing. Gamba ebyannomo ebadde ebitutamye katugende ku kulevo eddako. Gamba olwaleero nsaba naawe. Gamba mugagga munnange, landiroodi munnange. Mugamba onoobeera metrodi oba onoobeera ani? Gamba mugagga munnange, gamba mugazi munnange, tulina gye tugenda. Leka tusigale nga tuli wamu. Leka tusumulule ekisa ekitukasukako waggulu. Gamba Katonda omwesigwa nange nkulagulako ekyakusange ng'oli mu V8 ate nga takyapangisa kubanga Mukama mu maaso go alina ekinene kyateeseeyo. Oyo ampuliranye muyite mugagga ate mwetegereze. Wetegereze olugoye lwayambadde, wetegereze esaala nga bwagenda ogisaba, wetegereze ebimuliko kubanga ekya gwagenda obiweera obujulizi. Gamba higher anointing. Let me tell you, today I'm breaking the comfort zone. The comfort zone. Gamba comfort zone. I just need to break some comfort zone. Amina. Nina amaanyi genjagala okutula agawansi ago agabadde gabeeza omuntu ne gamugamba nedda ffe ekika ekyafuwa tetusukkawo wano. Ekika ekyafuwa wano tetugattuka wano. Waliwo omusango ogwenzijidde olwaleero so that mukasukeko wa gamba high anointing. Ekyo nkiwulidde nnyo high anointing. Kati munno ne bw'oba tomwagaliza gwe mugambe bugambe nti tonsanga ku kkubo n'ompitako. Mugambe ne mu nnyumba yo oteerangamu ekisenge. Wadde naye wazimba eyo genda gipangisa ate ofune esinga kuyo. Higher anointing. Gamba waliwo ekisa ky'ogendamu. Omulimu gwo gwennyini gugenda gaziira ddala. Gamba waliwo agenda okugaziya ayitibwa Katonda. Gamba ekikuleesa olwaleero bakiyita higher anointing. Gamba you are moving, otambula okuva ku level emu
okugenda kweddako gamba comfort zone ekutulwa leero mugambe si nsonga ewo bwe babadde tebasoma babadde tebafumbirwa babadde balemererwa babaddeko abaloga gamba olwaleero ogenda mafuta agasuukirire gamba high anointing ogenda mu kizamu kati kakwate mugambe kano si ka kikakyo mugambe kano tekatwalibwa ba kikakyo ne bwe banaatandika okwogera nti kirabika wabaloga gwabaddiza ebyabwe gwabizaayo bugambe gwe tufaayo gamba Katonda gw'osinza asuula n'abaloga eddala naye enjala eriemu oli mu mafuta agatali ga bulijjo gamba high anointing gamba akusa esale bitegera by'omagisabire munne kubanga bwe ndikusanga n'emmotoka munongo omukuba ebisooto njagikujjo ne bweba poloti njikugjako ne bweba diguli njikwambulako nenjeyambalira ne bweba bizinesi nkolaki ebimu ngenda kubyaddiza nange ngabe Mukama ono omwana akisaanira kubanga kikozesa bulungi siwe waawo that statement ewaffe tutambula bwe tuti ewaffe tuzina bwe tuti ewaffe twogera bwe tuti kati ngenda kugoba wano si waggwe wano wa Katonda wo wano oteekeddwa okufuba olulimi lupya wano olulimi luki ewaffe kino kirwadde kyakika olaba kyekyatta ne taata nejjajja oli olaba era kitandise higher anointing. I'm going to separate ngenda kwawula embuzi ku ndiga ngenda kwawula kino kyalemera mu kika nedda teri kilemera mu kika. I've been given authority to command and break and terminate. I just want to terminate the root. I want to terminate the move from the comfort zone. Move from the comfort zone. Tugenda kola bingi ebitujja ku level emu nga bitwala ku level ekola ki kamba bireka akamba Katonda bw'aba abawa omukisa mu maaso ateekayo ebinene. Gamba munno Mukama bw'aba akuwa omukisa mu maaso go ateekayo ekinene. Kino kibi naye mukitwale nga bwe kiri. Omukyala bw'aba azaala omwana si yasooka okufuluma. Ente bwebe zina zaalisanga ente n'embuzi. Waliwo kisooka okufuluma ne kikutegeeza waliwo akola ki? Wanjika nkomaawo. Abasoma biology mugende mukyetegereza. Waliwo kigamba nti waliwo akola ki? Please, mu maaso go wali asooka. Katonda bw'aba akukasukako omukisa abaako kyakuteekera mu maaso kikusikira ki? Mukama mu maaso ateereddeyo ekizimbe kitusikire buli kyabagagga. Actually, this is our contact point. It is our contact point. Mukama kituwadde kagenderere ate kangabuulire emyaka giri eki omukulembeze w'eggwanga yenna alibeera e Uganda wano ajja kulinnya mu Jerusalem City. Mu myaka etaano mugambe gwe wadde ekibanyi kyakukuba naye naali mu ntebe mu myaka etaano Katonda asinzibwa oyo atalemererwa ateekeddwa okulinnya mu New Jerusalem City. Wadde akadde kagenda kubanga kayise talimalawo kaseera kangi naye ajja kujja avunnamire Katonda we. Waliwo agamba kati musumba atamusi benjogerako baatuuka dda naye balinde saagala sente zaabwe ne bateekeddwa okufukamira Katonda gw'osinza.
emyaka egigiri endi I'm seeing the date and the time. Naye ebyo omusajja yaŋŋambye byesigaliza. Nkola ki? Siita ssente zaabwe kubanga olutuli bagagga n'okukirawo. Bafukamirawo. Kalina mulyoke mugola omukono olyoke ogambe nange mu bulamu pulezidenti namusabirako. Waliwo Katonda, waliwo atannamanya Katonda gw'asinza. Neze kankubulire Katonda gwe tusinza si wa Wakiso, si wa Uganda, wa mawanga gonna. Buli ggwanga liteekeddwa omunoonya. Okunoonya njobaleeti. Katonda bafunulamu ate mwesigwa. There is a comfort zone. We just have to break. Amina. There is a comfort zone. We just have to break. Omukazi yagamba nze singa nkwata ku munagiro gwe ekikulu kuno kigenda kola ki? Kati kambuuze emyaka 12 yali ali luddawa mu kuzunga kikubire mu ngalo. We are breaking okuzunga ogwo nyini ogwo emyaka 12 ngali mu kuzunga owanga tukole kino asooka olindeko omanye okukulu kuno tegunnaba kunnuma nnyo. Olinda kukuluma nnyo. That's why atannakoowa tasobola kunoonya Katonda. Buli muntu abeera mu mbeera n'agiremeramu manya tannakola ki? Tannakoowa. That's what the Bible says. Mujejje ndi mwenna abakooye n'abazitoowereddwa. Wawulirako ng'egamba mujejje ndi mwenna ab'amaanyi? Nedda. Mujejje ndi mwenna abagezi? Nedda sa. Agamba atya? Mujejje ndi mwenna abakooye nange n'abawummuza. N'abawummuza. Olwala Mukama ajagala kujja mu comfort zone eri. Eyatwala omukazi oyo emyaka 12 y'amazima nga talaba gy'agenda. Olwala Mukama Katonda akuzigireyo. Okwate ku munagiro gwe abooluganda oleka ekikugamba omutwe ogwo gukulire ddala. Kakubire waliwo omuntu eyetaaga okuba mukubi omuggobe pa omukulu omukubi omuggo ali ukategeere. Nene bw'olimuwa bunagiro bwenkanawa tagenda kuwulira. Abamu beetaaga miggo. Beetaaga ki? Miggo. That's what today sababu Mukama Katonda asooka asaba tule. Akujja ku level emu akukasuka ku level eddako. Nze njagala obeere ku level buli woyitanga bakuvuma. Nze level gye njagala. Bino abakukyawa nga beeyongera. N'abatamaliza nga bakola ki? Gwoga Museveni ayinza okuyita mu Kampala ng'atambuza bigere. Bayinza n'omuwandulira eddusu. Ne si yasayininga ku ssente z'awano. Ekiri. Nsaba Mukama Katonda akwongereza omulabe. Bwe kibanga kyetaagisa okuteeka ku level gye njogerako. Abeeka ekikufumita n'oyo ategeera ekyo omuntu no. Essaala eno si nnyangu naye nga yali yennyini gye mpulidde. Nina kyenjagala ekikufumita. Okasuka ng'ogenda wala. Waliwo ateekeddwa okuba ng'avunnamya ebintu byo. Ng'avunnamya omulabe. Atannakoowa bino tasobola bitwala, tasobola na bitegeera. They are beyond. Naye omukazi emyaka 12 sinsiale. Yali tamanyi nti Yesu gy'ali. Yali amanyi. Lwaki yali tamugendako? Let me tell you. Tuteekeddwa okukola. Gamba tuteekeddwa okukola. Tuteekeddwa okukola. Buli omu wano omwagaliza omulimu. That's why declared ennaku z'omwezi buli omu okulira ng'alina ki? Omulimu. Si nsonga oba mwana muto. Soma akola. Si nsonga oli mu maka. Okujjako omwami bw'agamba sooka olindemu. Ate naye ng'alina ensonga ntuufu. Bw'aba talina ensonga ntuufu nja kumusiba omumu. Nze siri mu bya muzannyo. Eddembe lyange lirimu kulaba Katonda ng'aweereddwa ekitiibwa bulamu. Amen. We must go to another level. We must go to another level. So that buli oba kintu kyakola akikole bulungi. Ate nga kiweesa Katonda ekitiibwa. Si weewaawo? Omukazi yazunga buzuuzi. N'otatira emyaka 12. Bwe yagamba naye bannange ekimala kikola ki? Kimala. Kaŋŋende waakiri nkwate ku munagiro gw'omusajja ono osanga naawona. Era bwe yagenda wadde Claudia yali ereekaana tomukwatako yagamba ateekeddwa okukola ki?
kyekimu Netta. nsaba Mukama Katonda olwalira kuzijira mu Comfort Zone akunkasukire tusabuleko era twala tuwulira akuliranye mutunuulire ekyo togenda musanga kyekimu ekyo bwonna omusanga kyekimu manya eno savisi teyagirimu bw'aba yagirimu yali alowooza ku nswa n'obutundu bwe yaleseeyo mugambe ekoleseeyo enswa aleseeyo ki aleseeyo soda oleseeyo kyennyanja kati mugambe ekyennyanja kireke koma weeka jangu wano waliwo kyoteekeddwa okutwala olwaleero obulabe nga bwali enjata togenda musanga kyekimu bw'onoomusanga nga bwali manya na savisi yagirimu nze bendaba balala nnyo ati isi endowooza ejja kuba ekyuse enjogera ejja kuba ekyuse enkola ejja kuba ekyuse endaba yeyebintu ejja kuba ekyuse nina esaala gyempulira gamba higher anointing gamba waliwo amafuta agakujja ku leve emu negakuteeka ku leve eddako olwaleero gwe tusaba mugamba obupangisa bwo bwebale kubeerawo kubanga ente teremerwa jjembe lyayo ojja kuzimba gamba muno sooka weetereze mugambe bajja kukwagala ng'olina olundaba abantu abataggwa mu mawulire ekibatawanya bya bugagga maali bya bugagga nesinga erimu abo bali badde balwanira emirambo kankubuulire Katonda bwakuwa omukisa n'omulabo bajja kulwanira bakusiige n'akazigo bajja n'okusiiga akazigo. That's why it's my prayer. Mukama Katonda okuteekako ebyo byonna ebyetaagisa okukusikira buli kirungi mu maaso go. Amiina. Buli kirungi mu maaso go. You move from a lower zone to a higher zone. Higher anointing. Mpulira amafuta agali waggulu nga ge weetaaga agakusikira ebiri mu maaso. Mukama yakimanya nti alina gy'agenda otutwala as a ministry. N'atuwa obuweereza. Ate n'atuteekako okuzimba ogunene. N'agamba abantu bwe bagenda okukola ki? Okugugula. Kankubuulire teri akwata ekikumi kye n'akiteeka ku buweereza buno. Alifanga mwavu taliimu. Ogenda kusikira abaana n'abazzukulu n'abaliddawo bonna. Ogenda kubateeka mu mafuta ago. Mu maaso go Mukama ateeseeyo bakayita bateeka naye okwata ensoozi. Eddobo lino ddobo Mukama alina kyagenda okuteekera mu maaso ebyo. As long as you move from the comfort zone. Okutula emirandira gy'ewaka, okutula emirandira gy'abeewammwe, kutula n'emirandira gya mikwano gyo, kutula emirandira gy'ekika ekyo, so that you have a new mind, a new spirit, that which moves with the Spirit of God. Amen. That's why it's today higher anointing. Gamba higher anointing. Higher anointing. Ejo nsaba olwaleero. Olugero lwa munno olulabye? Omwetegereza bulungi? Munno omwetegereza bulungi? Saagala omusanga mu bizinesi yo gambe nti ate yakko. Saagala omusanga mu bizinesi yo gambe nti kirabika kano keetunda kaakuula. Saala agibaddemu. Esaala akoze ki? Munno omwetegereza bulungi? God lifts you to another tuziza kutula mulandiro ogwo okuleeta comfort zone. Okuleeta comfort zone. Omukyalo ono yagukutula ng'ayaayana kwata ku kyambalo ku munagiro. Wabeera omwana ayaayana okukwata ku munagiro. Omunagiro ogwo gubeera mu bikolwa bye tukola, gubeera mu by'owulira. Gwe munagiro ogwo gubeera mu ebyo Katonda byatuteeka mu maaso n'agamba mukozese kino nze nteekewo leve eddako. Teri awo akakadde wa Mukama nga takalina, waliyo? Teri awaayo olwataano nga talulina, waliyo?
kyolina kyokola ki then God lifts you balaganda mwedagamba no soka wesiba mwezi nina wenjagala okukasuka leka tukolenge ebintu ebifuuza ebigere amina ebigere byali anguye bino kwabwera nti Katonda alwawo okukola owa Julius talwayo era walabanga kuddamu omwomanya gobola lwisiza it's you not the God I serve. No, the God I serve is as fast as wind. Yakolerawo naye kikulu akusanze oli otya kyekyenjawulo kyokka. How are you positioned to receive? How are you positioning yourself to get? This is the difference. Naye kyakikolerawo there and then hit awo ansi yagikuddiramu. So it's my prayer nti Mukama olwaleero let's seek a higher anointing. Ojulire munno ate n'abukama bakwa tewayogerako nnyo tokola ki leka abalala batawaane n'oba yagendako ba mu nnyanja mugambe naawe ereke tutulete nakala oba yagenda kwa musawo mugambe mama Fiina abeera ku TV okufulira enamba ye tewayogerako nnyo leka omulaba atawaane yekka amiina leka akole ki abooluganda ekimala mutwani amasiga ekimala ekaseera Mukama atutege ku ddaala eriddako nga tutegedde ekyokukola ki mu linnya erya Yesu tugenda kwesa ennyiriri zino tuulako wansi ennyiriri zino ziri mu Matayo 9 tutandikire 18 nejja kwagala byo lwa 20 tutandikira Matayo 9:18 somera aka bwe yali ng'akyabagamba ebigambo ebyo ne wajja omwami omu n'amusinza n'agamba nti muwala wange kaakano afudde naye jangu omuteekeko omukono anaalamuka. Yesu n'agolokoka n'amugoberera n'abayigirizwa be. Awo omukazi eyali alwalidde ekikulukuto ky'omusaayi emyaka 12. Yali alwadde ekikulukuto ky'omusaayi emyaka emeka? 12. Gamba emyaka 12. Emyaka 12. Mugamba wange obufumbo wakamalamu emyaka emeka? Obufumbo wakamalamu gwangi obutakola bwakatwala bbanga ki? Buli omuntu alina okwebuuza oyo abadde omulabewo yakamala bbanga ki? Nze musumba oli omulaba nnemeddeko yakamala weeks 3 watwogera emyaka emeka? Ekiringa ekirwadde kyakamala bbanga ki ekyo? Ono omukazi yalina ekikulukuto kye okumala emyaka emeka? 12. 12 somo lugirwa 20. Awo omukazi yali alwalidde ekikulukuto emyaka 12 n'ajja ennyuma we n'akoma ku lukugiro lw'ekyambalo kye. N'akoma ku ki? Ku lukugiro lw'ekyambalo kye. Kubanga yayogera mu mwoyo gwe nti. Yayogera mu mwoyo gwe. Atya. Bwe n'akoma obukomi ku kyambalo kye. N'akoma obukomi ku kyambalo kino. N'awona. Ekyo kyogerera mu ki? Mu mwoyo gwe. Mu mwoyo gwe. Talina gwe yagamba. Talinga akakuko akabikka ejjirimu ne kaliikanira ekyalo. Yayogerera wa? Mu mutima munda. N'agamba no kino kankikole neera ng'akikolera wa? Mu mwoyo. Waliwo ebintu by'oteeka okukolebwa Mukama nga togambye na munno. Katonda bwe yagamba Abulahamu okuwa omwana we, Abulahamu yakwata bukwasi Isaac kati yabulira mukyala we. Waliwo ebintu bye wataaga okukola nga ggwe nga tobulidde ani? Kubanga oli wogenda okubuulira abeere vision killer, abeere vision terminator. Ojja kuwa ekirooto kyo agambe kino ekirooto kiteekeddwa kutuukirira nga kirungi nnyo. Osaba kya buwanguzi akusabira kyakulemerero. Kyenyini ky'omugambi oba akamugamba olaba kiri mbadde njagala wali nteekawo container yange ndeetenga ebintu ebi naye omusolo gwe wakisonga mungi gavumenti eno eyatibwa bulu eno nze ndaba tojja kuyitawo ate olaba omusolo gwogenda okuleetamu engoye ezo ne URA gwekyajinga munene olaba byakubuulira netibitebye easiest password okumanya omuntu atakwagalisa omulaganga Mukama kyakuwadde ogenda kyobanga mumwenu mwajakyama nze sikyasabira muntu wanu mwegikyami abamubeera bagyekyamiza bokka ne mukibukyagaliza katulinga tulabe gye kanaggwera akakazano nati katandise
n'ogamba kibadde kikyo naye nga omubuulirangayo Mukama kyakoze. Oli abataddako gwemanya Katonda bw'abanga yakitandise oli ne bwalikiika ensingo talina kyagenda kukola. Amina. Naye ate naawe teweemalamu nnyo, tomubuulira biddako, mubuulirenga ebiwedde. Bwonna omubuuliranga ebyotenda bakola ajja kukumalangamu amaanyi. Bw'oba bwose ojja kulya omuntu ng'agamba n'ekyo kireke. Naye olaba nabyo n'abasirikale. Ebirooto ebijja bibeera so deep okujjako ng'ofunye omuntu akivunula obulungi bw'ogenda okufuna amaanyi. Na ofuna bikutiisa. That's why sometimes ebintu ebimu weetaaga okubyerekeramu. Omukyala bwe yamanya nti agenda wa Yesu teyabuulira abayigirizwa ba Yesu, kubanga abayigirizwa ba Yesu baali tebaagala muntu akwata ku Yesu, baali tebakyagalira ddala. Nga bo beetaaga kimu, Yesu abeeraawo be bamuleetedde awonyaabo, naye bali no. Era omukazi yakimanya bwenna ayogera nti njagala Yesu bagenda kunnemesa, n'alyoka n'amutega. Abooluganda bataaga okutega omusajja n'ekikolwa. Yes. Do something that is extraordinary so that you can attract an extraordinary testimony. Amina. Mugambe, always be unique. Yes. So that you can attract a unique testimony. Yes. Don't be a normal person. Actually, I'm of against abnormal anointing. Amina nyo. Abnormal what? Anointing. Osanga omuntu nga tetegereka bana niko kubuuza naye gwalina eddwaliro wano, gwasuubula kino, gwaleeta kiri, gwalina essomero liri, gwatraininga bano abasiriimu, gwakema bano abakolona, gwagenda mu Amerika, obikola otya? Ne byonna muntu wangu gamba abnormal anointing. Abnormal anointing. Batandika okubuuzanga bw'obikola naye nga amazima okola ki? Oli bw'abanga yefulu osanga omwana ng'ali mu bupangisa naye ng'afuluta n'okusinga eyagizimba ennyumba. N'omugamba gundi kwatamu awo fona oli opangisaawo n'atandika akasolya kale ndaba kana akasolya singa ali akateeseemu ekimuli oba kale wano ndaba yaliteeseeko the unfailing God oba ateeseeko Bayibuli kale ono singa ateeseeko logo ya kyaki yafu naye apulaningira yazimba dda genda opulaningira ewuwo va mu nyumba yo zolo netuuka nesebesa nengamba buli mugobe mu nyumba ate koyita zimba obadde ki ate koyita kola ki nate nenjira nengamba Mukama abaana beetaaga okusula mu nyumba onekukwatibwamu ekisa omukyala yalowooza bintu bino mu mutima gwe talina gwe yabuulira talina gwe yayogerera yagamba bugambi bwe nayogera abantu bano bagenda kunnemesa okulaba ekituufu ate nga amazima abayigirizwa ba Yesu tebaali mukkiriza. Waliwo ekintu kyoteekeddwa okubeera nakyo mu kyama gwe ne Katonda wo. Gwe naani? Nga kyekyama kyolina nti bw'onookijjayo mangu ogenda kubyonoona. Weetaaga okukyesigaliza okyogerenga ne Katonda wo omulala wo omuwe ansa. Omwana agambye tugenda kwanjula oli atandikira mbalabe we mwali mugamba sijja muwangula muwangudde olaba mande ejja tugenda kola ki please osubira buli omu akusanyukirako olaba nabajja wano mu kyaki n'okyogera waliwo era agamba banna abantu balina omukisa kati oba agenda kumwanjulako ki bonyini bwasaba nabo olaba statement gyagambye agenda kumwanjulako ki kati abadde ayagala ogenda oyanjulako ne Katonda gwawadde n'ennume ezaala ebimu byogerenga nga biwedde. That's why ne sala yange gyensaba Mukama Katonda akusuulengako obusuuza ekintu akikusuulengako nga tiwetaaga kuyita bantu bangi mujje munsonereko ngenda kukyala mujje munsonereko ngenda kwanjula otuyitenga Bwisaali n'akuwe naye obukadde mu 5 nga weuli ogenda kula omukolo gwo gugwe. There is a prayer have Mukama Katonda okusukkulumya abaana abamwagala. When you are obedient, Mukama Katonda akuwa byabuulize. When you obey and don't receive equally from God, it means your obedience has something in lack. Your obedience is lacking something. But when you are obedient, you must receive every fruit from the divine mercy. Oteekeddwa okufuna buli kirungi okuva eri Katonda. Amina. That's why God does not necessarily reward good people. God does not necessarily reward right people.
God does not necessarily reward abantu abakola ebintu ebirungi. He only rewards those who are obedient according to his word. Katonda abantu abagovu nga basinzira ku kigambo kye ye baawa ebibye. Naso obudde obusinga ogenda kula omuntu ng'akola ebintu ebingi n'abeera musumba nakoze neze buli gwakolera ekirungi ankyawa bukyayi. Ogenda n'okwesanga oluusi obikola gwe beebaze gwe. Negokola mukozi oba beebaziza oba tebeebaziza. Katonda yagaba empeera. Katonda yakola ki? Yagaba empeera. Era linda empeera yajja gikuwa mu linnya erya Yesu. Comfort zone. We need a higher anointing. Amina. Waliwo kisa kye twetaaga ekituka kusukako waggulu. Omukazi yagamba singa nkwata bukwasi ku munagiro gwe abooluganda nja kubeera bulungi. Olunyuma 20 n'akola bw'ati. Naye Yesu bwe yakyuka n'amulaba. Olaba endowooza y'omukyala bwe yakyusa Yesu n'ayimirira. Kituufu. Nsaba Mukama Katonda oyogerengayo ekigambo kimu kimukyusa ayimirire. Amiina. Atandika okugamba ani oyo ampise. Yes. Ani oyo akoze ki? Ampise. Ani oyo ayogedde erinnya lyange. Kubanga omwana alyogedde ng'alijja ku ki? Omutima. Ng'alitegeeza. N'ensala egyensaba nti buli lw'olitanga Yesu ayimirire ng'abuuze ani oyo ampise, ani oyo ayise erinnya lyange. Obadde omanya ensonga lwaki abantu abamu emizimu gibakwata ekiro? Omanya ensonga lwaki? Abamu batuuka okugenda okwebaka ne bayita Yesu naye ng'otulo tubali bubi. Yesu jangu webake nange. Ayogeza mumwa. Ayogeza mu ki? Naye n'atamanya erinnya lyayise olwedde lisaanudde omuliro, lisaanudde emisamba kati kyonna wali okuba mukalala nkoma. Ekyo abaana kye bagenda okukola. Nze always advise you, if you are not ready, leave that name. Leave that name. Emisamba ogirekere emirembe, lubaalo zirekere emirembe, ebiteego birekere emirembe, weebake bikutugumbule bulungi Yesu nga taliimu. Nenda momenti ogamba linda ngenda kwebaka. Yesu kasita akimanyi ne ku church nabaddeyo. Gwakimanyi. Gwakimanyi. Togenda kuba serious na sala gy'osabye, eventually it's going to affect your spirit. Ogenda kuleeta emyoyo kunoonya ekiro matumbi budde giryoke gikutugumbule. Yesu abana bakubira ekiro matumbi budde musumba tata kwata esimu. Abamu bamanyi n'okundagira. Lwaki bakubisa gundi WhatsApp? Naswa amasimu njagala gonna gajjako. Musumba tata kwata esimu. Ekintu kinnemeddeko. Naye nga gwe wakisaanudde. Erinnya lye wayise tewabadde serious. Buli bw'oyita erinnya lya Yesu beeranga ne bw'obeera ku mulimo, ne bw'obeera mu bintu byonna by'okola, ne bw'obeera ewaka, ne bw'oba ogenda kwebaka. Be serious when you are calling that name. Kubanga buli lw'oliyita abeetoolodde bonna baagala kumanya ani oyo ayise, yaweebwa obuyinza, aliyitanga ani. Yesu bw'ayimirira mu bulamu bwo teri mbeera egaana abooluganda, teriyo. Teri mbeera ekola ki? That's when Jesus entered the ruler's house. Yasangamu abantu bano abatalina mitima mirungi. Yabasangamu. N'olyo omwana yali afudde. Yasangamu abantu abatalina mitima mirungi. Buli lunaku njagala kubulira ekintu kimu otambulira mu maggwa. Otambulira mu ki? Mu maggwa. Otambulira mu balabe. Naye ate bwe buwanguzi. Omuntu atalina balabe tasobola genda mu maaso. Omuntu atalina babulwanisa tasobola genda maaso. Buli lw'olaba bakulwanisa weeyise emikono mu maaso ogabe Mukama weebale, nange naye abanwanisa weebale. Olaba ali mu lubuto gwe balwanisa. Ate gwe atambula n'oyambala n'okwambala abantu ne bali mu emitimu. Lwaki tebakikola? So ebintu ebiremenga kutawaanya. Naye Yesu yayimirira n'agamba omukyalo ono 22 yagamba atya? N'akyuka n'amulaba. N'amugamba atya? N'agamba nti mwana wange guma omwoyo. Guma ki? Omwoyo. Okukkiriza kwo kukuwonyezza. Omukazi n'awona okuva mu kiseera ekyo. Kiki ekyamuwonya? Kukkiriza kwe.
she thought and sought a higher anointing. Yeyerowooza n'anoonya amafuta agasukkulumye ne yeebuuza naye ekintu kino nze nkivaamu ntya bw'otunuulira omuvubuka omugagga ono mu bayibuli erukiyangamaani osoma Mateyo 19:16 yalina buli kimu kyonna ng'akikoze eby'omugagga byonna ng'abirina naye wulira Yesu bwe yamugamba owange oyagala ogende mu ggulu bw'oba oyagala ogende mu ggulu let us seek a higher anointing. N'amugamba higher anointing etegeeza ki? Tunda buli kya bugagga ky'olina sente z'olina oziwa baani? Yagamba atya? Enjiri egaani. Let me tell you, amafuta agakutwala waggulu tegaba ga bulijjo. Tegaba gaki? Ga bulijjo. Anointing means baza abaana bazeeyo ku ssomero. Ekigambo ekyo kiri anointing. Anointing kitegeeza amaanyi agakusobozesa okukola emirimu gya Katonda n'okumuweereza. Gamba munno nti anointing kitegeeza amaanyi agakusobozesa okukola ebya Katonda n'emirimu gye. That is anointing. Kati mugamba anointing guba mwoyo ogukusobozesa okukola byonna byokola ku lw'omwoyo. Kati anointing guba mwoyo. Anointing guba kuki? Actually, anointing can equal to the Holy Spirit. That's why buli muntu Mukama gwateeseko ekisa kye okukola emirimu gye bagamba the anointed of God. Omufukeko amafuta muve ebyawana abaana bagamba tugende wali ewa Julius. Weyogerere Julius, you are free. But he's anointed to do the functions and the duties of God. So he's anointed. Jesus was anointed okukola emirimu gya Katonda. That's why Jesus of Nazareth became Jesus Christ. Awonya abeera Kristo Yesu, si Yesu Omunazaalesi. Yesu Omunazaalesi yali tawonya. Naye Yesu bwe yafuuka Kristo n'atandika okukola ebinene n'ebikulu. Amina. So the anointing depends now. Waliwo kati kino kitwale. Waliwo gye bayita Satan anointing. Ne Sitaani agaba amafuta. Waliwo n'eya Katonda, which is divine anointing. Sitaani asobola okugaba omuntu n'abeera n'obusungu n'olaba n'obugalo nga bukankana. You are anointed to be angry. You are anointed not to forgive. You are anointed always to be the debts. You are anointed for diseases. The devil anoints. Sitaani alina amafuta anointing. The devil anoints. That's why when wasanga omwana olugambo nga lwamulemerako abooluganda, he or she was anointed to rumamonga. He's anointed. Anointing kitegeeza amaanyi n'obusobozi bw'olina mu ggwe obukukozesa kyonna ky'okola. Oba lwakitegedde kiddemu bulungi mpulire. Anointing kitegeeza amaanyi n'obusobozi bibeera mu nze ebinsobozesa okukola ekyo kye mba nkola. Kati bwe wali onywa wala gyedda n'ojja wano ng'odudubadde ng'ekyennyanja. You were anointed by Satan to drink much. Sitaani yali akufuseeko amafuta aganywa. Era bw'oteekayo ecupa esooka kugamba bw'oba oyagala kujjamu esooka teekamu ey'okubiri. Bw'oba oyagala ey'okusatu eveemu teekamu ey'okuna. So you were anointed. Wali oyagaziddwa amaanyi agakola ki? Agatamiirukuka. Naye anointing si Katonda gy'akwagaza. Anointing yani? Ya Setaani. Katonda anointing ye yanjawulo. Ayagala okola ebibye through the Holy Spirit. You are anointed to love. Yes. Ate okwagala okukubeera manifested mu bikolwa. Okwagala kulema kubeera ku mutima. Okwo kwenyini ku mutima okujjayo kubeere mu ki? Mu bikolwa. Love is anointing. Forgiveness. Ebibala by'omwoyo byonna bibeera mu ggwe full anointed so that you can manifest them. Buli bwe bibeera mu mwoyo tebisa
busanyusa Katonda. Actually Katonda mukola disservice ebibala by'omwoyo nga tebivuddeyo ebya Katonda. Ne buli lw'otandika okubikolako emirembe gy'olina n'otandika okugireeta ku kyalo buli omu n'agamba nange mufunye butakkaanya mugende wa Alisa bamalire ensonga. That's the Holy Spirit anointing. That's why we have the Holy Spirit and the Spirit of love. The Holy Spirit, the Spirit of forgiveness. The Holy Spirit, the Spirit of peace and joy. Omwoyo wa Katonda ali ogu nenga alina ebyoya gy'enjawulo. So he anoints you in a specific area. N'agamba wange gwe okuwadde ekisa buli wonoobeeranga ku kyakya abantu baddizibwemu amaanyi. Your presence is enough okuzaamu omuntu omulala amaanyi. Ate gwe kasita tobaawo waliwo agenda obutabaawo bwabula naawe ogenda kusanga ekikolimo nga kikukubiramu. Kubanga you are anointed to encourage others. You are anointed to bless others. Actually, you are always blessed to bless others. Your blessing is not yours. You are just a channel of God's blessing. So when the anointing comes upon you, sabanga nnyo anointing ya Katonda etuulenga mu ggwe nti eby'obwa Katonda mu ggwe bye bibanga bisooka ku lisiti yo. Amina. Ate bw'oba kikola ng'okikola n'obutakoowa. Okikole nga time and again, time and again, time and again. Kubanga y'ensigo gy'osiga ogisigira n'abaana n'abazzukulu. Era oli bw'ali mugamba nange omukisa gwe wagugjawo mugambe owange ffe tusaba. Tugende tukola ki? Tusaba. Togambanga leka nze jjajja yansigira ekyapa. Amala akikuwanga olokose. Emabega wonna lwaki yali takikuwa. Bagamba nange tugende tukole ki? That's why sannyo Mukama Katonda akuwenga ebintu abalabe bagenda okulaba bagulumize Katonda wo. Amina. Bagamba omuntu oyo omulaba tawangulwa. Bw'osoma Abalamuzi essula ya 6 enyiriri za wansi ezo 12 omwana ono Gideon malayika bw'ajja n'amugamba omulwanyi Namige bano n'obawangula yamugamba kimu ndi mulwanyi Namige ntyanze ng'ava mu famire ennafu. Famire yange engambi opita otya omulwanyi Namige ate ez'omwana asembayo. Naye Katonda n'amugamba owange Gideon genda olwane olutalo olwo I will be with you. That is high anointing. Amanyi nga gakuwaddemu weetaaga the higher anointing. Weetaaga omuntu akusitula. Gideon yali takirowooza naye Katonda n'amugamba kino kisoboka. Bw'osoma Yoswa essula esooka olunyiriri olwokusatu okutuuka ku lwokutaano kyekimu Mukama yamugamba Joshua genda abaana bange batwale mu nsi ensuubizi ne buli w'onoolinnyanga ojja kutwalangawo. Naye n'amugamba totya, take courage, be strong, I will be high anointing. Amuteeka ku mafuta agaddako. Abooluganda bw'oba oyagala obubuzi buno obwa bulijjo kazaale embuzi erimu oluzunguzungu okola otya? Oliwo omwana yogedde akagambo akalungi ako. You cross breed. Kati bw'okola cross breed ozaaza obubuzi obwa bulijjo buno obwaffe. Kubanga juzi nasala akabuzi n'enkale n'enkamulawoze katono. Ne bw'oteekamu cross breed embuzi egejja lukukamu ogenda okwesanga omukira nga si gwa bulijjo. N'ekireeta okufuna embuzi ekyo kiki? Okoze cross breed. In other words, you have gone to another level. You have gone to another level. Mu bulamu we setting the standard. Gambe wambuka maze ngenda kusituka bwenti wano ngenda kuyisaawo leka leero nange olwalo nesiba bwezi. Ogenda kula Mukama nga akyusizza. That's what's my prayer. Buli mwana abeerenga a covenant child. Katonda buli wamusabira mu ndagaano kankubuulire teri mulandira kusigala nga guyimiridde. Buli wosanga omulandira okubeera nga guyimiridde manya gwakyalina ekizibu. Bw'oba osaba weemulugunya, bw'oba osaba ng'olina ekikufumita. Naye ogenda kuli omwana agamba ne bannange musumba ono nga yanyiiza nnyo taata bw'oba olaba musonyiwe. Nali natadde okikugamba naye kyampitirirako. Sonyiwa! Kola ki?
You can never be released unless you release others. Release. Forget the pain of the past. Forget the grudges you have. Forget your enemies. Release and have a free spirit. Amen. Olemeku obudde obusinga abaana bupulonginganya emikisa gyammwe. Oli abali kudde okutuuka ku lyengedde bepa be bamuwaayo akatonotono naawe tanasooka naawummulamu. Ninga amazima Katonda abadde atandika butandisi. Let me tell you, Zaburi 20 nyegamba ensino okubira kwebyo byani. Bwakuwaayo akatono aba akyakugabira ebingi ebisinga. Aba akyabikuwa. Niba akuba sometimes agenda kulaba omwana ono bwe naabireeta omulundi gubyo natagenda kuntegeera. That's why oluusi abireeta reservingly. Najjo kimu n'akwatakwatamu awo ogenda kulaba Mukama Katonda ng'akoze ebyenjawulo. Namba kye weetaaga, if you don't want to delay God's blessing to manifest in your life, gwe kyokolanga kimu ekya Mukama kikozesenga omutima ogwo. Ate n'abeebwenu obategeeze Katonda gweyogerako. This woman yabeera n'omukulukuto gwe naye I can imagine yali yeetunda nga teyagala kumumanya. Teyagala banamulaba batyaga agenda wa Yesu amuwonye ekikulukutu ate nga alabika bulungi. Abaana buke batabanya ate nze ndabika bulungi banande batyanga ava ku kyaki nti Katonda yampadde kati ani akuwadde. Ani yakutonda? Ye bansanga batyanga ndi mu kyaki nze ate nga nasoma. What? Abantu abakyasuuze mu makubo kusunga beebo. Banande babatya banaawulira batya nti bansabira. Teri ateetaaga saala. Taliyo buli omu yeetaaga ki? Esaala. Katonda kyayagala okubanga oteereddwa ng'oli wa ddembe. Abooluganda buli kimu buli ekirungi nga kikunoonya. Kati ekibi kirirudde waawo. Kibi ky'okulaba ng'otandisewo banka eyo kibi kyawo. Kibi ky'okulaba wakisongoleramu kalinazi nga 5 kibi kyawo. What's wrong with prayer? Prayer is simple. Communication with God. What's wrong with communicating with God? What's wrong with that? N'omwana agenda kwesanga n'agamba no, nze sikyasabirwa. Abaana balina ebigambo ebyo. Nze nabuuka ki? Sikyasabirwa. Mwabaagala esaala mugende babasabire. W'olijyagalira n'oligenda totegeera. Oligenda totegeera. Kyokkola bano bali mu kulwalira mirambo mu kanisa. Ate bonna ngenda kyoleka tukyogereko. As we are seeking the higher anointing, muleke kuswazanga bakazi bammwe ne bakyala bammwe ne baami bammwe. Amiina. Mulemenga eby'omujju bibeerenga byaki? Ya munyumba. Abantu bonna mukyawaganye tekitegeeza tandika okwasa obuzina bwa munno. Omuzimu ogwo mubi nnyo. Munno yakwagala mu bulungi, bwe mba mwawukane bulungi. Ate kyono kisazaamu omwana yanvuma ebweru eyo nti nze mbalemezaako abakazi ate nga babakyayi. Musajja oyo atulemezaako abakazi. Ne ngamba gundi mwagattibwa siriiyo. Sirina buyinza bubaawula. Nati bwodda mu mawulire onaliko okwemaaza. Oyo namukyawa because of this, that. Tekikola makulu. It doesn't make sense. Leka bigwere mu nnyumba sirika n'oli akole ki? Buli omu akwate ekiki ekirungi. That's why n'okusaba ne ngamba wange. Jangu nkusabire otwale ekikyonga kikyo kubanga abooluganda biba bita ne babikubagana tebikola ki? Tebyatika. This is it. Please respect one another. Respect one another. Tebudde mawulire kwejolonga. Mweswaza. Esinga okunuma weerawo n'abaana oluusi ne bawulira ebintu by'ekika ekyo. They don't make sense to them. That's why nsaba nnyo Mukama buli omu amuwa ekintu ekikye. Ate buli omu ategeere gw'ali naye. Tegeera gw'oli naye. Oleme kudda ku bino oyo namuleka yali tamalaako nga mulina abaana 18 mwabajja bagamba kimusibabe. So statements ezimu tezikola makulu. That's why I always pray Mukama ajjenga omuntu mu comfort zone ene eya wansi. Amuteekinga ku level ekola ki? This is where you're going to see the grace. Mwegenda okulabira ekisa ekitali kya bulijjo abooluganda. Ekikaajo kiyinza obutakunoonya ng'obaddenga bwe wali. Ne waliwo ekintu ekirudde ku bulamu bwo Mukama ng'akyalina kyakola. Mukama ng'alina kyanyweza. Mukama ng'alina kyakutegekera. Nti olunaku lwe kiribaawo abooluganda ensi yonna erimanya. Ensi eri munnama egambe buli
bulijjo omwana ono yalise let me tell you buli kimu kiwenga akaddeko mu Katonda. Bw'oba omanyi olina Katonda gw'ovunnamira buli kimu kiwenga ki? Tolowooza ng'ensi weerowooza ensi epakusa nnyo. nalaba omulamuzi omu ng'asala omusango ng'abuuza munne gwe ery'ettaka lyabadde lyani yabadde gwe gundi yaligula kwani gundi yazaalibwa ngani yali muzzukulu waani mwagula sente mmeka mwasoka kuwa mwasasulira mu akawunti ki ebibuuzo kumukumu oli ne bimulema okuddamu namugamba omusango gukusinza yakumusinza nemutwala namusiba emyaka 14 netemuwadde kadde kakola ki Amunnyonnyola. nina essala gyensaba Mukama Katonda akugjenga mu bintu bino ebirabika n'amaaso agagwibwamu ettaka akuteeke into another level. Nkiddamu bulungi nnyo. If you need to be respected, respect others. Gamba muno oba oyagala oweebwa ekitiibwa banno bawe ekitiibwa. Bw'oba oyagala oyagalibwe yagala banno. Bw'oba oyagala bakwesige weesige banno. Bw'oba oyagala baleme kwogerera leka kwogerera banno. Komya olugambo. High anointing. Waliwo kyoteekeddwa okuvaamu ogende mu kiddako. If God is to manifest higher, we should move from the normal. We should move from the normal things. Ate Mukama atukoze bulungi in the 3 years. Atukoze bulungi. By the time we celebrate other years, Mukama alina byatulaga nti wano wenkola ki webatwala. Naye akozesa gwe. You must shift from one level to another. You must shift. Oteekeddwa okuva mu ebyo ebya bulijjo odde mu ebyo ebitali bya bulijjo. You need something extraordinary. Ekyo nkiwulidde nnyo. You need to do some activity that is extra. If you want to be unique, you must do something that is unique. Bw'oba oyagala obujulizi obutali bwa bulijjo oteekeddwa okuyita mu mbeera etali yaki kitwala Katonda ekyo. Embeera etali ya bulijjo ereeta obujulizi obutali bwa bulijjo. Mukama asaba okolera ebyekisa, osaba okolera ebyawuka, oteekeddwa okuyita mu mulimu ogutali gwa bulijjo. Ate bwe baguyita mutomuba Katonda ati akuvuddeko, Katonda aba akyakuliko. Omukyala ono yaleeta n'omwana we nga mulwadde, omwana n'afa. Yagamba Yesu omwana wange afudde. Yesu yasooka kwawula n'agoba bano abaali mu nnyumba nga bakuba endere n'abagamba bano basooke baveemu, n'asigaza maama n'abayigirizwa be, n'alyoka n'alagira omwana n'azuukira. Waliwo abantu b'obuulira inagawagiza ebintu byo bennyini nga bye bagenda okubitta. Weetaaga omwoyo ogwawula, weetaaga omwoyo ogujja ekibi ku kirungi, weetaaga omwoyo ogukuteeka mu kisa ekyenjawulo ogwetaaga. Weetaaga omwoyo ogukujja mu bika ebibeera bikubuuza owange gw'olimala ddi okusoma. Naye ababuuza olimala ddi okusoma tebagula wadde na peeni, tebagula wadde na kitabu. Bo balinda okukola graduation party bajje bakole ki? Kati abo beetaaza ki? Tobakyawa. Si buli muntu abeera mu kkubo lyo kyateekeddwa okutambula naawe. Waliwo abantu abateekeddwa okujja mu kkubo, abateekeddwa okujjawo naye nga amazima bali mu kkubo, tuli mu lugendo nga bayite mu buyisi. Nga tebateekeddwa okubeera mu bulamu obwo. Naye nga actually oli kkubo mwe bayitira. Kati gwe olwana tebateekeddwa okusigalamu ojja kumenyeka wekka. Olaba ne Yuda yali amu Yesu olukwe. Waliwo bye bataaga okwawula besikale mu bika lyammwe. Oddangayo emabega n'ogamba no, kiki ddala ekyali kiremedde wano, nze kyenteekeddwa okwesalawo. Gwe sooka okyesalako wekka. Omwana omu ajja kutawaana abeere ku kika kyakiremereko, aleme kwesabira, ne bansabira tebabiriiko. Sooka osumululwe. Sooka okole ki? Bw'onooba osumuluddwa ojja kulaba n'ekika kyo ng'amaanyi agakusumuludde ge gagenda okukola ki? Togenda
akusabira kikakyo baluganda basumuluke gwe nga tosumuluddwa basumulula mafuta ki gwe galiwo agakusumulula agakusumulula gennyini bwe gawanga galina kyekakugjeeko kati manya naabo bagenda kukola ki bagenda kusumululwa ebibuleka kwamenya sooka olebere ku ssaala nasobugamba buli kaseera leberangayo ku nsonga emu gigambe Mukama eno giwulidde yeeyo gisabire gisigire weebaze Mukama omugambe eneewedde amuluganda talikuleka kyekimu talikuleka kyekimu omukazi bamugamba your faith has healed you. We need that faith that takes us to another level. We need that faith that takes us from a comfort zone netwala ku level endala eyawaggulu. We need that faith that destroys ebyo twali tutambuliramu tugende mu bintu ebipya. Waliwo agamba njagala bipya naye n'ebipya byagaliwo. But I'm talking of the anointing. Ereeta ebipya, the anointing that brings ebintu ebitali bya bulijjo. So omukazi oba yasaba Mukama n'akkiriza n'agamba ekikulukuto kino kiveewo. Bye yakola leka Mukama atuyambe tubikole. Bye yalowooza bye yasaba ate n'abiremerako yekka nga talina babibuuliddeko. Let that be the contact point of our prayer. Tugabe Mukama no. Today nsaba ekisa kyo ekinteeka mu higher anointing. Higher what? Anointing. Waliwo ebintu byenze nga ndializinga buli lwogamba Mukama nsaba buli wiiki ompengayo nusu 10 Katonda tasobola kulema kuwa nusu 10 era ogenda kwesanga 10 ng'olulina kati awo ate wookoma ne weebuuza ekyo kyobadde oyagala. In life you need to ask something that is a little bit higher ng'ekintu kinene kiriko waggulu kiryoka kikuyambe okusika ekyomujjuzo kikuyambe okusika ekitali kya bulijjo likyalaba ng'ekya bulijjo. Ebintu bino ebisinga bijja kweraga ng'ebya bulijjo but you must act on them differently. Ebizibu ebitomera abantu bulijjo bifaanagana naye engeri gye tubikwatamu yekyuka siwewa. Kati gwe alina Katonda enkolayo eteekeddwa okubanga yanjawulo nti omukyalo ono yasitula busituzi ku kkiriza kwe n'akutwalira ani Katonda. Yali akola y'ekiseera ekyo yali talina kirala kyayinza kukola. Yesu tiyalina kanisa. Waliwo amanyi kanisa Yesu gye yazimba? Tiyalina. Nze amazima naye engatto ye saagirabako. Olaba zino zitangira nnyala n'essuuti ye saagirawo. Olaba bino bigundi bikanzukanzu. Tuli mu kaseera abantu bateekeddwa okukyusibwa twagenda bakyusiza ku makubo. That's why we put such buildings. Tugamba no abantu bano bajje bafune counseling bongere n'okutegeera ani Katonda. That's why we put these buildings. Banazi byali bali tebyetaagisa naye kukulaakulanya abantu kukyusa ndowooza z'abantu n'enkola zaabwe. So that's why this moves away from Jesus. Osanga mu kaseera ke kyali tekyetaagisa. But always call the people into a higher anointing. Bw'osoma ebikola by'Abatume essula ya 4 ojja kwesanga abayigirizwa be babeeranga n'ebyobugagga ne babitunda ne bagabana sente ze bafunyemu ne bazireetera bakabona ne bagamba no bakabona zino sente ze tufunye leka zikole ebya Mukama ne bazireeta ku butuuti ku bigere by'Abatume era zikole emirimu gyani gya Katonda. So God has put all different avenues to enable us okola emirimu gye. But it is us to set a higher level. Musabire ku level esingako. Ate wamusabide ku level esingako. Naawe giwulire nti God has answered your prayer. Ate olina okutabanya musumba nga akusabidde omugaba musumba kati Katonda asabidde kati nze naamuwaaki. Kati onoomuwaaki byakuwa tetusobola kulaba ky'onoomuwa. Kati gwe muwa ky'owulira nti ekisaanidde. Kati ze bituukawo bintawaanya. Give to God whichever belongs to God. Omutima gwo gwekka nagwo gwogera naawe ne gugamba no kino kye kituufu kino si kye kiki. Omwoyo gulumiriza. I'm telling you, if you really love God, omwoyo alumiriza n'agamba kino kibadde kibulamu kiri kituufu.
Me I know. The Spirit convicts. Omukyala yagala bugambize njagala nkwata ku munagiro gwe. So ebika ebisinga birimu amaanyi agabisiba okuva edda. Abaana abamu nga tebalina misango, abaana abuzanga nga tebalina misango, abamu abakyala ne mufumbirwa mu maka nga gali mu saddaaka, abamu abaami ne mufumbirwa n'oyooza omukazi n'ewaabwe gy'ava nga baliko emyoyo egy'ekika ekyo. Kati ogenda kwesanga nga amaka gatabanguse, nga famire byekola tebitegeera. But why? Mixing of covenants. Waliwo emirandira egyasimba mu bikoomu ate gye mwasanga mu bajjajja bagireetamu n'abedda. So if you don't stand in that high anointing so that you do that which is extraordinary, you cannot move from there. You cannot. So waliwo ekisa kyewetaaga ekikujja mu bintu ebya bulijjo kikuteeka mu bitali bya bulijjo. Bajja kuvuma, bajja kusekerera, but take heart, kubanga n'akusekerera si yakuyamba. Katonda yakola ki? Kati genda n'oyo yakuyamba. Omulaga kitegera yeetereze. You need to seek a high anointing. Nakugambye the anointing gaba maanyi agakusobozesa okukola ebyani ebya Katonda. Gaba maanyi nti bwe bakuvuma tezikuvaako ayo n'ogamba nze sikyabasabira. Bwe bakugaya ekyo tokifaako, because you are anointed to do God's service, not Satan's service. Wekola ebyoyo yakutuma. Oba you are persecuted, fine. Persecution is okay as long as they persecute you for God's sake. It's okay. Ebimu bireka as long as God has permitted you to do His will. Business ye bere kwekyo, amakago gabere kwekyo, era ogenda kulaba omukono gwa Mukama Katonda nga gweraga. Actually, waliwo kyensaba Mukama Katonda ansitulira abantu be nga banteerera ku level eyawaggulu. Level eyawa bakulabire mu wakiso naye nga amazima obeerenga atali mu wakiso. Bakulabire mu kkubo w'otambula naye nga amazima n'ekkubo ly'otambuliramu tosaanidde kukola ki? It is that level, and God gives this level, by the way. God must be glorified in your life. Lekoliya kulabanga togosa ekyakusanga amazima amatuufu ate nga bwe weetaaga. Eyakulabanga tolina mulamu leka akusange nga gwalina ki? Omulamu. Lemera ku kituufu ofune ekituufu. Tokivaako nga tonnaba kufuna kiki? Kituufu. Ate ekituufu ne bw'oba okifunye genda ku level endala ate onoonye ekirala. That's the high anointing. Lemera waggulu. Tobeera lunaku lumu ogamba ate nze nvuddeyo. No. Beerayo ddala. Abooluganda obuwanguzi luba lutalo. Oteekeddwa okulwana olutalo olwo. That's why it's my prayer. Mukama Katonda okutula every comfort zone. Enkya wabeewajulira erinnya lyo ng'alabidde ku nze.